okubanyonyola nti oluvannyuma lw'okuba nga nsindiikirizibwa ba bloggers ne basekinnoomu nga full figure Mama Museveni Kasuku ne bannemesa omwana gwe mbadde ndese oli omuto omulenzi gwe mugambo akola ebintu by'abawala mbuno tagwanidde so nga nze nali nfa ku kitone ng'omuntu ayagala ebitone kozi nange nayambibwa omukulu Jofe Lutaya so bwe nsanga omuntu alina ekitone ekyenjawulo mba njagala ne mubalaga kubanga yengeri gye tulina okutambulamu tekina kye kijjako kando okukola ki koleza kando ndala naye mwakinnemesa nali nfunye omuyimbi waneeno nali nfunye celebrity superstar Pius sawa zino omwana ali mukyalo waabwe ishongololo yadduse tangambye nako olw'okutiisibwatiisibwa okungi n'okubeera ngaali traumatized naye mukadde ke kamu ne ŋŋamba ize ekyo nakyo kibaddewo era abamutegedde bamutegedde abamwagadde bamwagadde tomaye luliba olwo alidda mu party 2 naye kati sawa zino mbaleteredde ize mukisa kati saagala muddemu mwekwase mbw ate ne mwanje apromotinga omwana omulenzi alinga omuwala singa kale kabadde kawala oba singa kale kabadde kalenzi kati omuwala wuno nkoze ki mulese daize soko bayimbire muko by the way tulina akayimba kaffe soko kabayimbire muko bakawuli ono nkoze nsobi munnange mu bulamu bwange ofuse jembe ono omutima ogutalya mmere oba owulidde eddoboozi eryo kalino munnange olina akayimba twakakoze bakayita muliraanwa gyekali ku mutimbagano ku tv okwekali buli wamu saagala ate muddemu mugambe nti ate enwe mwanje sima ya promoting abiri eri kakati uno mulese kati yetali biri kale kakati munzikirize mpromoting ono bakukirize mu ngeri ki kati oli bagambye mpromoting abiri nalese talent ne bagamba mpromoting abiri ebintu sibisobola kwatula kati uno mwana muwala muto myaka mito bwe buli bwenyini obwalo buto bwe nayimbako so guys nera muddemu mwekwase ogena mpromoting a musical oba nebisigadde promoting a musical soko yita aba abadde bakulwanyisa ku Pius by the way bajje bakuyambe sawa zino njagala kasuku sebo kati wuno gwende segwe promoting kati mujje mwangamba singa oli abadde mulenzi obanga muwala mwandi nyambyeko kati wuno mujje munyambeko full figure mujje munyambeko omanyi mwagala nnyo ebyononese kakati ebyononese tubivuddemu kale tuli mujaddala kandabe ate engeri gye mugenda okubanga muwagira ekitone kineeno fulufiga ne kasuku ne Mr. Balam akuyambeko Mr. Balam Minister Balam ye yaye yali mulwalirwe omuwala ayogereko n'omuyimbi deze mukisa soko obuze kwafanyira kula ku matifi agenjawulo amanya n'eddoboozi deize mukisa era nga mbalamusizaako mwenna abatulaba omuntu ajja kwebuuza tute ebbanga ki okubanga leero enwe mwanje akulonze mubantu abanyi n'asawo n'agamba nti nno gwe wagenda okusembako essira gubadde mwaka gumu kuba nali nasooka nefulumya akayimba bakayita byennina but after some time Henry Mwanje n'asalawo n'anyamba era nampa kolabo mwe ono mwana ayimba nze nalabye abayimbi ono mwana ayimba era nandyagadde bannayuganda bawulirize ku ddoboozi lye sijja kugamba ku luyimba lwe bawulire eddoboozi lye banoonye oluyimba lwe lwe twakoze naye bawule kye bayita eddoboozi bave ku bana abayimbiyimbi be Uganda baneeno kati zino nkola mpya generation mpya n'omuyimbi ono omuto gwetulaze ebiseera ebisinga omuyimbi omusajja waaba alina omuyimbi omukyala batera okugamba nti nno muli baagalana ng'osinzira wane ku lunaku lwaleero nga mukaaga ogw'ekumi n'ogumu 2024 waliwo enkolagana y'enjala okati onenwe mwanje oba kuyimba buyimba nze ne Henry Mwanje tewali nkolagana enkolagana etugatta music kuyimba tewali kirala era temubako kyonna kyonna kye musuubira ekitugatta kuyimba
Omwesize kyenkana kikwa abasajja bano singa basabiriza nnyo naddala mbayimbi mbu kigambibwa nti basabiriza nnyo. Aw oluzungu lukalubyemu. Akitegedde. Ensonga eriwo eti nga woowulira nti kiri mbu tukaleke ku mbu. Kubanga ensonga eyo eri mbu tetukirinaako mutuna magulu. Kati katulabe. Nenge ensonga engatta ne Henry Mwanje music. Ono eno Mwanje mufumbo oba si mufumbo kwogambye mwabiri omwaka mulamba. Nyinza okuba ngu obulamu bwe obumanyi bulungi nnyo. Musajja mufumbo. Henry Mwanje nze nga we mumanyi we tuba twogera twogera ku business. I don't know ba musajja mufumbo. Oba si naye nze enkolagana yange naye mostly li part of business and music. Kyekyamanyi ekisinga kye mumanyi. Ashuwa ne situdio wa bannayuganda. Nagwe omuwala omuto omunyi. Ashuwa resijemba wa bannayuganda. Bwe mumpa support ya mwe mbasubiza okuyimba. Mbasubiza okufulumya music ya singa kune wano. Mbasubiza okuyimba n'ebisinga kune wano. Buli kye muwulira nja bayimbira. Henry nga tuvuddeko katono. Kicho choga yo assurance yo wa eno Mwanje nga menta umaze bangi dene ngo olaba so you sing omuntu akweta music industry ofuka star oweba wati no gamba tunacho ngamba usinzia wanene nga bili recorded kicho omugama anti todd ki in your mind eh so visual na kurarero nyimu kasaa kumwera bila kubaga emadala getutandikiddeko the more you get the more foundation we fa nge kizimbo msingi gwono nese kali nayo nekola ki egwa kati mu Henry Mwanje musubiza sigenda kubwera. I trust you my girl, trust you so much. Eno Mwanje endagano ya bigambo oba mwene mwasa ninga no gamba nze ne deize tulika bani nando kakati ate kati ino bya company ya fe enabe tujja bibategeeza olunaku olulala bona atwagala bibategeeza ne sawa zineno che tubagamba kiri kimunti mubaletedde mulabe ekitone ekyenja ulo omanyi buli generation ebera nabayimbi bayo kati kanoke kadde ate tubaye ku new generation okitegera ntono mwana ena ekitone kiri exceptional ane dobozi dunji ate mwana muto kanaweza na miaka 18 omugaidinze music industry ne mujawa sajja bategeebya tu wana uli musajja. Echo cho kastaba ngali nangi teri musajja kugenda mutega kibatu kana kachali kato musoka mulekeka concentrate nge ku music then after kubanga ero munayo muchala wakula akula ataba yetaga munewe ne kati sawa zino concentrate nga ku music teri bibatu sicho deze kandi nga tuvude ku katona oku mwana ono twaliko na jaru na recently na kugamba omwana Pius tomuta mumukwate ngo omwana mumubulirire oralero tugambye omwana yagenze. Anti nganze ngabwe nabagamba nti Pius yali mwana wa ku street. Bana babera yabera alaba buli kimu kisoboka. So bwe bamutisiza tisize nnyo okumusiba ne kufuka okumusiba kampiringisa nafuka kampiringisa napyanta nange yankubidde ali eri ewaabwe nanga anko nange nze ngeno ntidde okunsiba. Ne mugamba ize soko bereyo kakane. Oja kudda. Oina byokoze oganti nno byebisa no gamba kale singa sakura kimbi kino nono mwana. Kale nze kati chenda jusa kupaya soyo. Ntirulie eri bambi yali ali ku ground paka emabega ngabantu bamumanyi ntoba muwala oba muki mulenza basinga bali bamanyi muki muwala so nga living obulamu bwe ndozo bwali good wenyo ate we namuleta mu matala nesikomoko ne mulokoma nayo singa kale nasigala mukozesa ngo omuwala nesibagamba nti mulenzi ndoze andi badai ne mirembe je naye bwe nabagamba nti mwana mulenzi ate emeza ne baji mchusiza musajja watu kati aguma zambiro asinga omwana ono wadde ogati yaze wawe singa namunagamba nti anko madde nsabonzirire mu komewo mbere wanse mikono jo so mu mukisa. Of course nkugambye nzisinze na mugobye. Yati debuti na duka. Era na mugambye woyagalira komawo wano wakao. Kitegera. Atera si nkomerero. Acha agenda acha basumbuwa nnyo. Acha ino kudaimbe.
Weyagende dembera yabadde tya kuba twasembayo okulaba nga aweereddwa ssente wa Jaruna akyuse ennyambala yambale ng'abalenzi. Gwe kennyini mu bigambo byo n'omugamba bakuwadde okyuse ennyambala. Abadde akyusiza. Ya, akyusa, akyusa naye si nga omanyi ebintu tebikyuka mangu mangu. Tekyamuli mu bwongo bwe nti nagenda kuba atandika okwambala nga bwemwagala. So tekyamwangu era kye kyamulemesezza, kye kyamuzizza nayo. N'agawaayo kasooka enviira abantu bano eno kuba ndabika sinaba kuba ready kukola nnyo ebaagala. Mwana ono yali yagamba addayo ayagala kudda ku ssomero. Ate ng'ayagala kudda ku ssomero naye teyaweebwa mukisa gwonna gwonna ajja ku ssomero ng'abaana abalala. Katubudde ku Pius, tujja kuwona omuwala gw'oleese. Ebiseera ebisinga baga kigamba nti omuyimbi omuwala abeera expensive okubeezaawo. Ogenda musasinjira otya obulamu abeere nga kimu akyetaaga nga tajulidde. Just njogera y'abantu naye kati kikyayeetaaga ennyo ggwe olowooza omuntu kyaba tasobola mmukolera. Yeetaaga y'akanyonyi waako siko sisobola kkagula. Weetaaga y'akanyonyi ddeize? Teyeetaagayo kanyonyi. Kati ebirala ebisigadde wuno omwana ali kunnakyo sigamba nti ngenda ate sooka ŋŋende simaya bikibiki gwe naye mulaba enviiri zino ziri nakyo zonna zolaba paka eno ate mwaka ku mwaka anaasibaako of course kati olugira nga tukitaamu nga kigwino kiti okitegeere bwe tugira nga tukikolamu ogundi obulala nga nammwe muwagira ate kasa muwagira obuwagizi bwammwe bwe bujja omutransforminga buli muyimbi wano bangi bajja wano eno nga baddugala nga baddugavu kati bazungu abalala bajja balinga obuti kati balina zifiga ziri embi so bwagizi bwammwe bwe busobola omufulo wa kabisi nze enwe mwanje nze nange nkolako byensobola recording n'ebisigadde bwagizi bwammwe. Mwanje omukyala we yalabye omuwala ono wamwanjulidde nti ndese omuyembi mukyala we of course abeera amanyi pulani zange zonna zekola teyatidde mu kuba bayimbi muli mpisa eziteesigamu nze yange yeesigamu. Mwanje. Nze mpiso yange yeesigamu. Tetusuubira mawulire kufuluma ng'omwana alajana nti ekibatu kyantegebwa. Kuba tubirabye nnyo. Galiyo. Okay. Daisy. Oli wa myaka. Music abamu okwetega mu nyambala mu kuyimba ng'oli ku stage oyimbira bafani b'abasajja bazadde bo banaabikkiriza. Ebyo byokwetega byabale abatasobola kuyimba. Music omuyimbi byetaaga kimu ddoboozi na content like message kijawa ddoboozi liwooma kwenkana ki. Ebyo bisigadde byonna byonna byakwefumba. Singa byali byakwetega abaana beetega wano e Uganda naye tebalina yadde akayimba akasala makindi paka kibuyi. Bangi nnyo nga bayimbi. Omwana tetulabe nga private parts zifuuse public parts ng'abayimbi bakati. Ono tagenda kubeera bw'atyo kuba kati atono kati. Nga nze Henry Mwanje mmanyi ebisobola omukosa n'ebitasobola mukosa music wise. Nga togerako n'omuyimbi Daisy. Ekintu